Otyo mwasibye mutya mugamba mutya kansubire nti muli bulungi banange muntagingire wano mayiga ne Katikkiro wa muddaku nti ffe tetuli baana bannyina bebabuulira ebyokukola kati njagala tubuulire ebyo byayiseewa ebyo byaffe bittikana temugeza ne mujja n'ebipande temugeza ne mujja n'eggaali wano tewali ggaali mbabuuza ebyo byayiseewa nyongera okubajjukiza kabaka waffe Bobi Wine waffe temuyina we muyinza mutugaanira muyinza mutugaanira bannange mulaba abaana be bayingiza ebintu abantu ba Kabaka mwenna Ssaabasajja Kabaka abalamusizza nnyo mwebale kujja mu bungi bwe muti mwebale kuba bamalirivu kulwanyisa Mukenenya Ssaabasajja Kabaka abagambye nti mwerinde Mukenenya mwabasajja abali wano mukuume omwana akugambye nkyali ku fake system eyo sinnagivaako sinnaba kuva ku fake system ekyo tebakikulimba bana abantu ba opportunists baagala kutukozesa nga bwe baatukozeseza mu kubanja Besigye okitegeera ekintu ekyo bajja ne batugamba tubeegatteko kubanja Besigye ne tukkiriza okitegeera abamu kuffe kale nze nagaana nze sakkiriza naye waliwo abawuliriza pulezidenti waffe ne bagamba katukole kikatubanje era pulezidenti enfunda nnyingi abadde agenda n'olunaku olw'eggulo olwava mu paalamenti yakola ki yagendayo n'abalabako naye bano bw'abalala bagendako ddi okukyalira ku baana baffe ku baana ba people power bagendayo ddi okubalabako kubanze ono omusajja mulabe ekimukozesa ekintu kino abasoomooza only that they are not smart bo balina script gye baliko komyawo Besigye mu political game naye ffe tubagamba tubalaba era tetugenda kukwatagana nammwe tetugenda bakkiriza lwaki munnayuganda nakugaye tukyali mwaka gwa 1963 bye baatukola ebintu ebyo okitegeera alliance yali ya kifere eyo kubanga yapangibwa bazungu lwaki nina ebintu ebimu byenjagala mwetegereze mu kalulu ako mutegeere obuyaye bw'abana abantu bano olaba akalulu kano njagala otunulye enamba za UPC ze yafuna UPC bagikuba akalulu mu kalulu ka mwaka gwa 1961 bagikuba akalulu okitegeera DP yagikuba akalulu nefuna ebifo byali 43 UPC yafuna ebifo 37 okitegeera ekintu ekyo yafuna ebifo 37 then njagala mujjuke nti akalulu ka 1961 Buganda yo yakazira nga bajimye ebifo ebina okitegeera nga bajimye ebifo ebina then wetujja mu kalulu ka 1962 bakulaga nti Buganda yafuna ebifo 21 naye nga njagala mujjuke nti wano Buganda yali emaze okwegattirwako PUPU okitegeera kati ne bakwata numbers za DP ne bazireducing up to 24 kuba ebifo byaliwo 82 up to 24 then kino kigenda kunyonyola gwe Munnayuganda gwagamba mbu kansole wisiri Luwongo ya simanyi genda weesimbe ewammwe Alex Waiswa Mufumbiro genda weesimbe wammwe oli musiru just mbuuza bubuuza eno script ya bagundi ba Museveni njagala gwe Munnayuganda osooke weebuuze lwaki Museveni yatandise ekintu Buganda for Museveni nakugambye ekintu kino kyavudde Rwanda kubanga ki the real foreign policies ziri ku ground Kagame ali mu kukyetegekera ekijje wenti alina okuyingira akalulu ataka genda okubeerako competition ey'amaanyi then ono Museveni already tumufunziza we tuli wano kati atandise ekintu kye bayita Buganda for Museveni kubanga ekintu ekisooka power of command eri mu Uganda awo command eri mu Uganda strategically okustrategizing okusobola okulumba ono omusajja awo mu Buganda awo wekiri then ne tujja control eririddawa mu Buganda oshegere ekintu ekyo kakati gwe leero awoza muno kansole wisiri Luwongo yagenda weesimba eri ewammwe omanyi history y'obugundi obumanyi history ono okimanyi nti akalulu kayibwako nga Buganda eyo teyeesimbye mu kalulu omanyi history oba omala googera nupu njagala chain of command yona ya National Unity Platform yeteeke mu Buganda omugenda kulaba fire nabagambye kana akalulu sika bulijjo ebyo Museveni bulijjo byabalima nti Buganda efugibwa opposition alimba kati ali mu panic mode jalimu ya 1962 jalimu yennyini nenze bwe bana abazungu bano bayayi okitegeera ekintu ekyo so tulina okweberera mu Ngereza ono
yakwata numbers eza Apollo Milton Obote ziyafuna ze nyini eza 1961 nazikwata nazimuddiza mu 1962 nalaga nti akaluya kawangudde olwokubanga bano bafunye gundi ya alliance wakati wa Buganda ne UPC era UPC singa Buganda amaanyi twebereremu game zino ze batuzanya zaveri nabagambye no mistake tetugikola kwegatta mu alliance eyo olaba nti bano batuuka ate ne banafuya KY nti tekyalina maanyi nti UPC badde gisinga amaanyi ate nga UPC mu 1961 bamukuba akalulu kaka ate ne batoga nti mu 1962 ate KY mbu yamaanyi nnyo kati bano kye bali mukola bano ba big boys kye bali mutukola mbu baba amaanyi nnyo okusinga National Unity Platform kyevula ne tugamba omubala gwaffe people power our power omuntu omu yasigala azinze emikono bwati tasobola kufunya kikonde kyaffe tasobola lwaki bano bachali batuzalawa ezala olivira ddalaawo ku 1962 enjagala otunuulire kati bo batwaga nti bo kwekata mbufe tubeetaaga nnyo okusinga bo bwe batwetaaga ffe tugamba musigaleeyo tetubeetaaga musigaleeyo tufaafaagane kubanga unification yeetaaga mu bantu bano abasajja kyabalema ne bakwata center ya politics yenayena ne bakola kino bamweteeka continue bo beba alpha ne omega bo beba king makers okitegeera omusajja najja nabakuba empiki n'agijjawo n'atulaga nti n'amaanyi gali muffe akati batulaga mbu tutwetaaga nnyo alliance era mwe mutwetaaga wabumuga emaanyi nonsense temulina kye mutugamba okitegeera ekintu ekyo sebo tubanjiza Besigye avudde mu kooti y'amagye ne basirika tebaddangamu kunyega ku baana baffe bayasini Machete tebaddangamu era bwe baba boogera bagamba fuli Besigye fuli Eronikiza boogerako baabwe bamachete mwali muliddeko Elias Lukwago nga ayogera ku baana ba people power mwali muliddeko Winikiza nga babanja Gwigole Mugisha muntu mwali muliddeko wabula bataddewo ebifaananyi bimeka bataddeko Eronikiza ne Kiza Besigye bo bamachete si bantu if it is human rights it is human rights for all bana abantu ba hypocrite si bano okitegeera ekintu ekyo bantu bano ba hypocrite President wa agezaako nnyo balaga sayini nti buli omuntu mubanje agenda nalabako ku baana ba people power najja nalaba ne Besigye ne bote bali nnyayo baleta Martha Karua alwanirira ddembe lya Besigye ate lya Bobi Wine ani agenda oddirwanirira then at the end of the day nga batugamba twetaaga okuyunitinga tulwanyise omusajja ono tumusule bano balina political agenda zaabwe basirina ebbanga ebamaze nga batusirwaza kati ffe tubadde tusaba mujje mu people power mujje nga muli ba people power yes kyemba mukola mujje ba people power wati tubawadde kadi otabawa kadi temutemu ekyusa kuba tujja basabulira bwerere musigaleeyo otunajjako mu 7 then tubawe ebifo wabula sigenda ali nga mutuyingiza za alliance zammwe ez'ekiwaanya ate mumale mugire kwegamba mutusiranye museke mwagala kuseka abantu bano bafere bonna nayo betunuza mu kamera bwe bati kati wali wayina innocent face nze ne banvuma amisi kigundi asasude ba tiktokers tuli basasule fenna tetuli basasule we are the disappointed Ugandans in your opposition emyaka abiri gye mbadde tuli disappointed nnyo nammwe kati tulaba akatuufu kazze ate era mwagala mukalinye mu the last hope our last hope gye tulina muna Uganda weetegeke tugenda mu protest vote gye tugendamu ebo bwe bunkenko obwaliwo mwaka gwa 1962 bwe bunkenko obwaliwo protest vote okitegeera ekintu ekyo kati bwe tulina bateka kubanga kavibwa egundi ena akacyankalano kano katandika mwaka gwa 1953 abaana bakewayo bagambira nti kati ekimala twetaaga protest vote muna Uganda we tulaga kano ke kalulu akasembayo tukagende nga tukimanyi nti kasembayo yensonga lwaki twetaaga front chain of command ya National Unity Platform yonna buli general aveeyo tumwetaaga mu Buganda region gwakiraawo esawe eno mulabona omusajja atandise simanyi Buganda form 7 president lwaki tutandika kulaali tutandike laali basimbudde dda soka tugende tugulewo offices zaffe nga wetusemberera okukola ki nga tusemberera akalulu tutandika okugulawo offices zaffe Museveni ali mu campaign soko obalayo bonna balumbye dda batandise dda campaign kino tetukirabangako abasajja ne batandika okucampaigninga eya before elections tebana nominating ana kunominating abasajja basimbudde bali mu fear batya president daffe tugulewo offices zaffe tutandika okugulawo offices zaffe countrywide mbadde nkisaba busabisiragira okitegeera ekintu ekyo tugende nga tugulawo offices zaffe kuba bwe beekutte mu Buganda affe tubeera mu Buganda tweyongerere eri outside Buganda region tugibalekere bino ebiyenje bino mulowooza mukoze ekimbo ekigenda okubakomesawo Buganda mubagifune mu Buganda for Museveni akoze eki amata bagatta abantu getugenda omwebaza getugenda okwebaza mutu mwakalulu PDM ono gayi musiru naye nze mbagamba tubasobola bano always we bati babadde naye nga bateyako ba smart Elias Lukwago smart Roye emisango gyonna agiwangula naye nga agiwoleza ku simu
Lukwaga emisango nawoze ogo wino okay akatale kamwe mwaka babaka badiza Elias Lukwaga omusango gwe yagwangula mwe mukalina akatale kamwe kali mikono gya makatale ko wino abe wachiseka akatale ako mukakasa kali mikono gya mmwe kubanga Elias Lukwaga emisango yagiwangula bajiwoleza ku masimu kumbe nga begira bobe nyini besetinga emisango bamala okwesetinga emisango ne bajiwangula nga tusemberera akalulu nga Museveni kyali mukola mbuyakutte simanyi omuntu omwabadde atulugunya abantu kutaka bakulaze nti simanyi basenzeyo muganda we yazimba mu road reserve mbweri waggulu eri ekalangala amajje gagambye abantu babaddize engine zabwe mulowooza tuli basiru munna Uganda bine byekisiru tebikugenda mu mutwe obusungu bwaffe bwe tubadde nabwe emyaka 4 bwe twagala tubumalireko abasajja bano it is now or never obusungu bwaffe bw'emyaka 4 bwe tubumalireko kati bino byatandise okwekozanga yezazza yekomya tebitukwatako muleka abikole tugende n'obusungu protest vote Kyagulanyi mu ntebe National Unity Platform olaba umbrella ticking it is a sweeping protest vote then gwa nyenda kusembayo n'akantu ka comrade no wamutoko yagambye woba tolina sente towesimba obireke genda ku kifo ky'obwa kansala kubanga temugenda kumenya kibiina ekibiina twetegekera protest vote kuteeka president mu ntebe woba toweesobola tulowooza nti ekibiina kigenda kufandinga please genda ku kifo ky'osobola however tuli mu democracy nti buli omu alina okwesimbawo naye twagala ekibiina kino muleme kimenya ate nakyo mukiwewule tetugaba mirimu nedda twagala buyinza tetwagala banoonya mirimu twagala buyinza so twegweko mwabaali bamanyi nsaaga olunaku lwennava ekyaggwe mujjeko amaseppeo nze Shamasiri Keeki ndi muntu gw'otakyabuuza opposition olumba yakyate kati saba mubeere bakkiriza kuba nkozesa nnyo sensi nga lwaki siirumbe ng'abayaayi bano be baatuferanga munegatteko bannange ni Uganda esonze nabagambye nti the only way to overcome this is getting back to our history kubanga wonaddayo mu past history tugenda kumanya bye batupulaninga bano tubali maaso olupapulo nabagamba akatabo Museveni kasoma mu domestic policy ne foreign policy enkalina neffe always tubasingako olupapula lumu bagenda okukola ekintu nga Fred tubasanze ndowooza mbalaba bawumba tutu bano ono bamuyita Sentinel Robert Sentinel weekasese wa FDC kino si kye mbadde mbagamba nti baagala batwegatteko mbu nga tusimbawo omuntu omu ku buli kifo kino kye nabagambye okitegeera alliance bino bibadde batwereetako bibadde bya kifere kino ekintu kyali omwaka gwa 1962 nabagamba once you add this photo n'okikwata n'oki-addinga omanya bana zinembwa tuzimaliriza kakati ndowooza mulaba kati bamaze ne beeyatulira kati ndowooza mukitegedde nabagamba here we don't gamble politics we are revolutionaries we know what we are doing kyetukola tukimanyi okitegedde ekintu kino babadde nga bazanyazanya emizanyo zaabwe nga bati okwatula kati ndowooza mbalaba bamaze ne baatula FDC yesoose eno FDC yenajja nankumbi ono gyali naye njagala mujjukire omuyaayo ono mu mwaka gwa 2021 yesimbawo nga independent teyagira ku tiketi ya FDC mbubaba goba mu FDC mwaka gwa 2019 ono winikiza kuliko n'owookusatu okitegera mbu ekyabagobyanga nga bebalamentula zaki z'ekibiina olwamala okufuna kaadi y'ekibiina tebaddamu kutuula these are the people abagala tugende mu alliance nabo ndowooza mukyayi bannayuganda nabagamba bano mbasobola eno bagiyita one man army kati ndowooza mujja alliance gye baagala otuteekamu ogirabe mbu buli kifo tuletenga omuntu omu okuva kuba MPs paka kuba president nabagaye kuba president bagala bateeke his excellency Kyagulanyi ko bakimanyi yalina amaanyi kwe bagala okulandya bagala kutukozesa these are users okitegera kakati naffe tugamba timwegatte mu DA mwinayo anti mwinayo UPC mwinayo ebibiina bingi mwegatte mu ebyo byaffe ekyaffe temujja wemba mwagala okutwegattako eno ewaffe ffe tetugatta mu NUP tekola alliance na kibiina kyonna NUP ya people power movement we muba mwagala okwegatta naffe mwina kwegattira mu people power movement watali ekyo tulina bakandidate abamala tugwe ku lwaffe kye tulina okukola naye nga tetwegase mu baana abafere okitegera ekintu kino nga tetwegase mu baana abafere kati bulijjo batijja nabagamba bano balina kye batubalira kye babadde batwala alliance kubanga ki tebakyalina maanyi teri kibiina kati kirina maanyi twetaaga alliance ya kino ekifaananyi kino wemba temukkiriza kino ekifaananyi tubireke ffenna tubifiirwe kale Museveni addeko atukuba akalulu oba atusobola eno alliance gye twetaaga lwaki munnayuganda waliwo ne yambuuziza nti ankole kingdom teriiwo bannange ekifaananyi kino these are kings representing kingdoms zikolebwa abantu zibeeramu bantu eno unity erina kubeera mu bantu abasibuka mu zino kingdom kubanga they are the majority population they are the majorities in Uganda
Okitegera ekintu kino. So Museveni ono weyajja okujja obugabi bwankole bote bwamuwagira bwamugaana. Okitegera bwamugaana. N'obunyolo nabo tebwamuwagira nnyo. Kati Buganda ne Busoga bebagezaako okumuwagira. Okitegera ekintu ekyo. Kyovudola bwasembezaayo okusaanyaawo bwasembezaayo. Naye yasookera ku bwankolo bwamugaanirirawo nedda baaba tetukkiriza. Okitegera. N'atandika okutulugunya Wattoolo. Natta kabaka Wattoolo, omukama Wattoolo yamutta. Okitegera ekintu ekyo. N'aleeta ono ani? Ono Lukirabashaija. Ono aliwo. Taata we Museveni ye yamutta yamuwa obutwa. Okitegera ekintu ekyo. Kakati Museveni asembezaayo zino kingdoms. Emeka Muna Uganda letasi nabagambye onaviirako mu history ne byatukola byaliyo gyebiri. Okitegera ekintu kino. Kati His Excellency Kyagulanyi wazze n'agatta puzzle. Bano bategedde nti kaweddemu. People are united beyond political parties. Okitegera. Kati bo baagala tulaga nti political parties wezineegatta geemaanyi. No please temutusiriwaza, we are not stupid to this extent. You're dealing with another generation. Nabagamba bano mbasobola. Just netaaga support yo. Ogenda jimpotya. Teekako olugalo okasheyalinge ogirayikinge ogivuge. Yeyongere ku muntu asembayo wansi omugambe nti abafere tubalina. Kulo tugenda kwegatta n'abafere. Lwaki muna Uganda nkubuulira ekintu kino? Kubanga Maasa His Excellency ali smart nnyo yo mumanyi. Okitegera kati bagenda kudda batandike kipropaganda. Twagala okwegatta n'enupu eganye. Twegatta tutya ne DA. Twegatta tutya ne FDC eno ene najja nakumbi. Twagala mutubuulire bilioni 7 Museveni zyabawa zaakomawa. Olutalo lwakomawa. Okitegera nakugambye mu Uganda tetulina opposition. Winnie Kiza ye front gye baleese okurepresenting ekiwanja anti. Winnie Kiza aliye mabegawe bamuyita Mugisha muntu. Elias Lukwago aliye mabegawe ye Kiza Besigye. FDC Oboy Amuriati. Okitegera ekintu ekyo. UPC wali yakena bonna ba NRM bano. DP waliyo Nobati Mawa NRM kakati tugenda kwegatta n'abakyabo. Tugenda kwegatta n'abakigwe mu Uganda. Dada tubeera n'amagezi. Nabagambye let us rewrite our own history. Tetudda mwoli. Tetumukiza kweddamu. Fe tumuli writing. Tujjemu ebiteetaaga kubeeramu tuteeke sentence empya ennungi. Okitegera ekintu ekyo. Kati batugaba political parties zeegatte. Tuteekeko candidate omu ku buli kifo. Okyanti Museveni abeera akomyewo in a position. Kubanga nakugamba mu domestic policy Museveni akolera mu opposition. Okitegera ekintu ekyo. Akolera mu opposition. Kati baddenga bujja butwekukutizaako tukole tutya. Tugabe mu muntu agala nnyo. Emyaka 2 mubaddewa. Okitegera. Bwe baddenga bayita okwegatta nga bagaana. Kubanga bakimanyi nti nno political parties size zina okwegatta. This photo represents Uganda's power. Kino, and we have to unite. Bantu temujja kunjogeza luzungu nja dwogera nga nfuse Minister of Foreign Affairs. Era mujja kuseba mugani mwana gwe Uganda ogi representinze bulungi ku international scene. Naye kati essaawa eno kanjogerera Uganda. Kino ekifaananyi kino ki representing abantu abakola buno obwakabaka buno buzino kingdom nabo bagamiziye nazaali chiefdom ebeera ntono ku kingdom. So those are minorities. Naye kino ekifaananyi kino ki representing majorities. Yensonga lwaki nakugamba nti PUPU eya Busoga yegatta ne KY. Okitegera era wane essaawa eno wano kyabazinga wa Busoga tokola ki? Tomulabawo kino kye twagala. Okitegera ekintu ekyo. Naye ate si yali vice president. Mutesa we yawangula bamuwa vice president. Okitegera era li first vice president wa Uganda. Kakati banene abantu batyachi okwegatta mu people power movement tujjeko mu 7. Lwaki baleta political parties zaabwe? Mukulu tugenda basimbako buli muntu. Mugende mwegatte ne DP simanyi DA, mugende mwegatte PPF simanyi musobola n'okwata NRM nayo ne mugiteekako ne mugyegattireyo mujje tubakuba akalulu yaffe bagita sweeping protest vote. Olaba manvuuli tiikinga. Teri bya simbo ndala. Muna Uganda tetuwagira simbo ndala ffe tuwagira manvuuli. Olaba manvuuli tiikinga. Teri bya simbo ndala. Era National Unity Platform wetugamba mbwe twetea simbo ndala we boycott tukazira akalulu. Kyakolebwako era. Nti bannansi ba Uganda tukiteeke mu record nti bannansi ba Uganda we babaleetera simbo endala nga si manvuuli akalulu bakazira tukazire. Okitegera tukazire oba tukalakate. Tugamba manvuuli tiikinga. Naye tetugenda kudda musenga vuddemu ngaddemu. Museveni yabeera akomyewo. Twetaaga parliament yonna ng'erimu nuupu. Parliament egenda okukola constitution ya Uganda empya erina kuba ya nuupu. Okitegera ekintu ekyo ye parliament egenda tukolera constitution. So si kutuleetera constitution. Tukole constitution nga ne Museveni yagirimu. Lwakuba Museveni yali ajjawo ekifaananyi kye n'atulekerawo system.
bano ba Museveni in the making opposition yo nayo nebaddewo Museveni in the making Elias Lukwago nabagambye nzija kakati we mutuse wembaga ate nawe Latifu Ssebaga atotwesibaako Latifu Ssebaga naye wa NRM kino nkibabulira oyo twamuwa kadi yaffe ku last minute n'atu disappointing ati tiwazinabira okuyimirirawo naye ng'oyo omuyaya bitukoze kakati ate era akomanyo mbu ayagala kya meya Latif you are also hypocrite nawe nzija tuli mu bakuba mu tochi buli agala kadi yaffe ogenda tubuulira ku luno twabalinda ddamwe bantu mmwe kakati tubafunye mugenda kutuwulira zigenda kutokota ndoza mugirabye kati opposition mugirabye kino bulijjo kyembagamba we have never been wrong here tetubeeranga ko wrong lwaki we are following the revolution inabagamba if we are driven by the revolution we shall always be right aluzungu lutabuse kati nabagamba otunagoberera revolution tugenda kubeera batuufu kati ndoza mukirabye kye babadde batubala balete tusimanyi candidate omwomu ku buli kifo paka ku kya president imwe anigwe mubibala ebyo tulina ba candidates abamala in fact tulina ne excess kadi yaffe bagirwanira bulwanyizi tulina excess kati namwe mujje mwegatte mu lwokaano lw'okulwanira kadi ya NUP ekibiina ekikyasinze obunene mu nsi yonna we mbate mukkiriza mujje n'obubiina bwammwe tuba bakalulu wamwagala mugende mwegatte ku NRM mugende mwegatte ku NRM mwenna mujje lumu bakuba akalulu mugende mwebake mugenda tuzanya bino bigundi byammwe biddate byammwe tubalaba amaaso gaffe gali open tubalaba mwe mwecyange mu politics wammwe Sente banatero kuchita, sente banatero kuchita, sente banatero tuleka, sente banatero kuchita, anamusikira kola ho mwapu, sente banatero kuchita, namulosenga natero tuleka, sente banatero kuchita, abasamize mufu wemindi, sente banatero kuchita, tumugonzeza mulino chimanya, sente banatero kuchita, chiri bange chiroto, ebirango biri yitingana, ngabuli radio josako, eyogera ku kimono sentebe abantu bali bamukuwakana tekisoboka ekyo tukisoboka sentebe ono yaloga ekyalo nakirekera mu kasala kubo nina n'obubonero bwendabira konzo bulanga kyenji ntejja okuzaala kw'omuyimbi Queen Shiba kulanga kyenji ntejja n'ensoke gye twalabe kalangala eranga kyenji ntejja sentebe agenda kutemana kakiiko ke konna Mukama Katonda ali waggulu eyamusalira pulani namutujjako nga tetulwanye yadde n'okulonda twamugezaako dda ne bigaana kyuma kya mudaaki emyaka takyaweza yadde 10 atuddize sitampu malayika Jibuliru agenda kumukima mutwale baaba mwabalibeera ku luguudo luli aliba wakajjambo kokka tulinya gwa bbule twebeerera mutemu tubanja ku olwo tulinya gwa bbule nga tweyozaako samuyazi baaba abajasi b'ebigere mwenna kati mugume munywere wanike ekikonde waggulu oyimba omubala gwaffe komanda w'amagye ali mu nkodya anaatera okutuuka tusangula amaziga ga sukaali ne sabbuuni toterebuka tobivaako olulibo olwo tulijoga gira ofuneyo ekyambalo ekimyufu tolwawo kyenjejja emirembe n'emirembe temundeetera droni ne ssentebe etaliiyo nze neeyimbira bya So you're sure that in 2026, when protest vote, you will win the election and you'll be declared winners? We are working on being declared winners. On winning the election, that is a given. Because even in the last election, amidst okubantu twaliwo mu myezi egi, we beat them hands down. Paka na leero balogotana, batuba, bakola bwe bati, they know our power. Okay. Will the protest to vote diffuse our power enable you to be declared yes. winners? So you're sure? You are sure, Bwana Waiswa, that you'll be declared winners in 2026. I want to assure Ugandans, njagala okugamba bana Uganda, nti nga tugoberedde bye tugenda okukola byonna ebya protest vote mu 2026, nga bana Uganda twekembye, nga twekyaye, nga twetabyemu, bana abasajja nga tubeetoolodde tusobola okuba maamulako era tusobola okulangirirwa mu constitutional process, because kyetulwana nakyo is not to be unconstitutional. We want to be constitutional. So nkukakasa nti we will beat all the odds to get declared and have our leader go to Entebbe. I can tell that the country with certainty. We will beat all odds this time round. Tuli balalamu tugenda kumenka tuzimba gaali tuzimba busobozi capacity tebakulimba
it is not going to be business as usual. Kyova olaba olwaleero nkugamba Ugandans rally very fast, get involved, begin the sensitization, build your individual capacity. Gwe tobeera eyo ng'oli munnauganda nga tosobola commandinga ku front line yo. Gwe muntu atandikirwako okukomandinga, because olaba ba foot soldier just 5 bali ku kitebe, ensi yonna neegwa eddalu, amagye ne gagwa eddalu, CDF n'agwa eddalu, baminisita ne bagwa eddalu, ne bawamba abantu, just 500 people. Kakati tubagamba temwetaaga kuŋŋaana 5 wamu. Mugende eyo gye mubeera, ng'omuntu omubeera n'eggaali yo y'abantu 10, ng'ogimanyi nti ku lunaku luli egenda kubeezaawo ky'otadde mu box. Kakati ffe eyo enkola. And you're saying bino byonna muli mu mateeka mutambulira. Singa ndi wano nga mbyogera. Tetuli regulated, UCC teba regulating. Eggaali nawulira bemulugunya ku ggaali. Anti tebamanyi omulembe gw'abasukka gw'omanyi kitegeeza omuntu w'emyaka 83 ng'avuga nnyo 43. That's the difference of 40 years. Gangs, these are gangs that you're trying to come up with. No. This country cannot be deteriorated to gangs. This is building capacity to a civil cause of having a democratic process respected by even those with guns. Tetuyinza kukkiriza abantu 12,000, in fact si 12, tetuyinza kukkiriza abantu 35,000 ng'omwagala w'abantu Kyagulanyi watera okukirambika okukinagguka ku bannayuganda nemwe bye baba beesaliddewo ng'abantu. Kakati National Unity Platform era buli muntu ne INRA yandibadde nsanyufu nti National Unity Platform erese system egenda okumakinga sure nti awangudde yakola ki, yalangirirwa, kubanga ffe tukiwalinga bubbi. Ombuuziza ekibuuzo nti as you go for this protest vote, lwaki temutunulira the legal regime? It might be part of the process in protest. Nga wajja kubaawo emisango mingi egigenda mu kooti during the election. Nkugambye tugenda kukola bye tutakolangako okulaba nga omwagala w'abantu Kyagulanyi Robert Ssentamu atula mu ntebe wa president. Anti nkugambye protest vote 2026. Because I've tetukomaawo. also had people saying before you go to people, I want nothing has changed. Let me elucidate this. Twagenda mu 2021 bwana wa Yes. ne mukakasa eggwanga funa ndaga muntu ogenda olonda ebisigadde bitulekere. Ani yawangula? President Museveni. Bw'omanyi yeerangirira. As per the electoral commission. Yeerangirira. Obululu obukadde. Yeerangirira. Kati ke kalulu kojja okujjukira nga ne byabakama nga alangaliza olusi empapula bazimuwanga nga abutaabutana nazo. Bino bye twogera biri realistic. Ng'oyima tegedde nti eriyo ababbi. Oyina okuzimba capacity. Oyina okubuildinga capacity egenda okwaŋŋanga obubbi. Nga bw'obeera eka n'omanya nti ekitundu kye wasengamu nti mulimu abaana banyugunya bayita ekiro, maanyi ga kufulu g'onoonya. Noga nti eriyo eno kufulu ekaaba, eriyo eno kufulu ekola bweti. So we are building now capacity to protest the rogue impunity during elections. The militarism, omanyi bulungi nnyo walabye ekyabadde Kawempe, kati bw'oba watunulidde Kawempe okuguguba, okusinziira, okukakasa, obuvumu, omutima ogw'okuwangula ogwayoleseddwa Kawempe gwe twagala nga obudde bukyali tugusige mu ggwanga lyonna, si only for National Unity Platform but for democracy. Kubanga oli asobola okwaisolatinga n'agamba nti they may be doing it for themselves. We are doing it for Uganda. So Kawempe yabaddemu ku examples of protest vote. Yes. So that was a protest vote. Yeah, that was a protest vote. Walabye, beating all odds. Beating all odds. Did you see everybody the was turnout? All out. The turnout. Because